فسأل عنها نابوزا ابيكواتا كويي وبا فسأل عنه نابوزا كمفوبو كويو فقيل نبا مغامبا وبا قالوا يا رسول الله قد مات ومشارويو يفا إلى بصحابة نبا مزيكا مرواية إن مو بغمت كأنهم صغروا شأنها بالا با أنت يسونغ يتيالي نكورو وباتيالي مبانتو أباتيك الدواء كبيرا أباتيك إزا النبي صلى الله عليه وسلم فدفنوها نبا مكورتي نبا مزيكا نبي أبوزا كمشارونو نبا مغامان انتي مشارا يفا توا مزيكا نبي ناغاما انتي دلوني على قبرها مونداجيري لكبري يويري نبا ملاجيري لا قبري يوم شارو يو ويري ناغيندا اي ميري لكو قبري يو ناساري لا نيبري وايا يفي غاما انتي نبي صلى الله عليه وسلم يا غاما انتي إن هذه القبور مملوءة ظلمة قبري زنو زجد ابيزكزا وإن الله ينورها بدعاء على أصحابها مزما الله تيكم بتاغالا وكبيرانغا نسبيد بنانيني قبري ايزو حديث ene nimu ebintu ebyokuyiga bingi ekisooka omukyalo ono kana taqumu almasjida yali mwezi waki wa muzikiti omwo mulimu obulungi bwa tanzifu almasjid omuntu atwala obuvunaanyizibwa okulongoosa omuzikiti إيرا نبي صلى الله عليه وسلم أقام أنت أردت علي أجورة وثواب أمتي نلقب وإمبيرا زا إشبينا شانج نغا مومبيرا إيزو مويمولي قذات في المسجد أو شاف قبو ببطنو ومنتنابو جيب مسجد كتي چلي مشروع وچلي منجيجي زا يوب السلام omuntu bw'oba ofunye chansi erongoosa ki masjidi kubanga mulimu obulungi maaso gaani ga Allah subhanahu wa ta'ala nabbi atukubiriza okulongoosa omuzikiti era natwewaza okuwunda emizikiti okuwunda okugiteeka mu ebirabankanya abaki abasaaze إلى النبي صلى الله عليه وسلم من علامات الساعة دائما لا تزخ خرفنا المسجد مجاكو وندا المزكتي كما زخرفت اليهود غابا يهودي بباكولاتي بباكا يوندا كنائسهم مكانيسا غاوي كاتي المزكتي جيو ونجيوا ناتي توغا سيكي رونجي كوجيكولاتي جيو وندا مونبوندا بكولاتي اجيا abantu ne batuuka okuyingira muzikiti bwe batunuulira kino ne kibajja ku mulamwa gwaki ku lw'ensonga nti omuntu ekikulu kye kubeera nti nno atebenkera mu ki musola ndowoozaera mulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam lumu yayambalako olugoye bw'alwambala musola bw'amava musola n'akwala ki n'alweereza sahabiyu nagamba nti ampereze ekikanzu kye ekikadde kadde ekitali kiwunde bwe kiti olw'ensonga nti luno olugoye obulayini oba dizayini erimu alhatini fi sola kati omuzikiti guteekeddwa okubeera nga teguliimu biwunde birabankanya baki basaaze newankubadde kirima shuruu tanzifu maadha almasaji kati ekyokubiri mulimu نبي صلى الله عليه وسلم تفقد نبي صلى حرص نبي صلى الله عليه وسلم وكفايو
kwa nabi sallallahu alaihi wasallam kuba sahaba be yafangayo okuba nonya nabuza atakola ki ataliwo era nabika na shafiqan wa rahiman ala ummatihi yalimu alumirirwa nnyo eri basahaba be wabawo wetaago kukola ki okuba lungamya abalungamya mu mbeera zonna era kyova olaba nti olwa shafaka gye yayina ku umma eno nabbi sallallahu alaihi wasallam agamba mathali wa mathalukum ekifaananyi kyange n'ekifaananyi kyammwe kamathali rajulin auqada naara kiringanga ekifaananyi ky'omusajja auqada naara akuma omuki omuliro ono akuma omuliro ng'ekigendererwa kye kufuna kitangala kyago na kufuna ki bugumu oba naye faja'ala aljanadib ayinzige walfarash nebiwojolo nebiwuka ebirala faja'ala aljanadib walfarash yaqa'na fiha nebigezaako kubeeranga bijja erichi omuliro guno nga byagala ki wa huwa yadhubuhunna anha na inga geza kwa kuziza ebi uka bino kutagwa mumuchi mumuliro nabi agamanti wa ana akhidhu bihujaziko ani nari nze ninga embera jendimu jemuli ninganga omuntu akute omuntu muno mwasibira enkutu bimaana nkende kende nabi yefananyirizako jetuli nengeri jafayo jetuli nemfayo jiafagayo kuba sahabi agamba ntwa ana akhidhu bihujazikum ani nar nze kutte munkende kende zamwe okubeeranga temugwa muliro wa antum tafallatuna ani yadi nimwe mune iskambulako nabi atugamba kino afete netukola kirala nabi waliwo byatuziiza atefe netubikola nene nabi shafaka jiyayina ili ummaye agamanti enyweza jiengeza koko banyweza obutagwa mumuliro chiringanga omuntu akute ndoza jieke tusubula mwe kolachi mwe takuruza ko ne nabi agamanti wa antum tafallatuna aliyadi munesi kambulako nabi akugamba kino tolisa kono weno gamanti ne chike kidala bika kitia mu hoteli nga ndabika ng'omuntu wawe mabega ennyo omusanga akutta akambe n'omukono gwa ddyo fooko n'omukono gwa kono naye ng'olaba omuntu okwata fooko n'omukono gwa kono kikaluba nnyo ndowooza olaba omukono tegutambula bulungi naye lwaba ddyo agenda na dayirekiti ne wano waliwo okwenyoolamu si kyekyo naye olyo omulaba ng'afaayo ku sunna etali yachi kati olio musanga nakugamba nti sheikh naye olaba ati ebyennyanja nabikwata nti akujirasi yachi wasasudde mu hoteli gyolaze ebyennyanja bikwate duga ze girasi nga toduga za sunna za nabi duga ze girasi nga toduga za ki sunna za nabi sallallahu alayhi wasallam ayo faida nabi kana yaftakidu an ashabihi yagezanga ko kunonyereza baswahaba be namanya nti onaliwa ati ono alibwa ati echo kireeta al mahabba kigwana eriyo muntu yenna omukulembeze wa abasiramu okubeeranga abafaako hadithe gamba nti takadaha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nabi nano nyo mchalo namu nibamugama nti mchala yama yafa nabagama nti duluni ala kabriha mundagirile ki kabriye echo kiraga nti anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam la ya'lamu alghaiba nabi tamanyi byekwese okiraba kulwensonga nti bwabatala bya ku kintu kiri mahsus kaburi weri ngatagira byega yetaga kumalokola ki nabi Allah agamba nti kul
gamba anti la alaymul ghay kul la amliku gamba anti no la amliku khazaina sina ebyo biri mawanika gani ma inda Allah wala a'lamu al ghayba simanye ebyo bikozechi biekwese na gamba nti wala akulu era sigamba nti innichi malak nti ndichi kamuchi malaika in attabi'u illa ma yuha ilayya nzengubirira ebibiko ebikozechi kati nabbi sallallahu alaihi wasallam yali tamanyi byekweso kujjako ebyo Allah byakozechi bamaze okumulagako faida yokuna mu hadithe yo chikirizibwa jawazu as-salatu ala al-mayyit ba'da dafniha chikirizibwa okusalira omufu oluvanyuma lwokubeeranga bamazo muzika liman lam yusalli alayhi eriyo yatamusalide bobato wasalide nosanga nga bamazo kolachi okuziika okirizibwa ogenda noberango yimirira kaburi yomuntu nomusalira togama nti ankereye nsanze bamazo kuziika noli nyi motoka nokomawo nosubwo bulungi bwokolachi okusalira omufu ogenda bwaba musajja noyimirira kusaidi yechi yechi bega bega bwaba mchala noyimirira mu makati wogiraganiza echi echi wato otunula wa odira kaburi ojiteka baina kawo wakati wo ne wakati we chibula kitegeeza nti oyina kutunula mu chibula kaburi nga yekola chi echibula nga kiri saidi kati omuntu atasalide nosanga nga baziise eno hadithi ekiri eraga nti okirizibwa ogenda okusalira mayiti oluvanyuma lw'okufa oluvanyuma nga eri mu kaburi nga tewakoze eki tewasalidde mulimu obujulizi ku nsonga eyo nti omuntu okirizibwa okuddamu okusalira omufu niwakubadde wamusalidde sego sanga jamaa ngeyimiridde okiraba nga bwe kiri ku saidi yake yesola tuvudde mu Kampala nga twasalidde mayiti nos ne mugenda je mugenze ne bakola ki sikudda mbuzi nti odiringana wabula olwokuba nti no jamaa ikoze eki yimiridde nga era nabbi sallallahu alaihi wasallam biyaraba abasajja abaki ababiri nga asaziza abantu emina beyasaza abantu emina faraa rajulain nalaba abasajja babiri lam yusalliya nga tebakozeki tebasadde nalagira basahaba babaleete ne babaleeta nagamba nti no mama naakuma antusalliya maa alqaum ki tekibaganya okusaala n'abaki n'abantu ne bagamba nti sallayna fi rihalina twasalidde gye twabadde n'abagamba nti la tafala temukikola nga bwe musisinkananga abantu nga mumaze okusaala ne musisinkananga baki fasaliya maahum musaale ki nabo kati bwogenda mumaze okusaalira eno ekibuye mugenze mu Masaka gye mututte mayiti okkirizibwa okuddamu okola ki okusaala nga bwe ngabwe kiri kuki kuswala ku nsonga era eyo eyokubeera nti kaburi oba omuntu bamaze omuteeka mu kaburi tukom ani ayina omusaalira olwaleero oyinza okuba mu myaka ana nga mukadde we yafadda oba jajjaawe yafa nozaalibwa nga oluvannyuma lw'omwaka olw'emyaka ebiri nga bamaze omuziika gwe tokkirizibwa musaalira ng'olwaleero bwe tutayinza kusituka ne tugamba nti atusaalire nabbi sallallahu alaihi wasallam
ateke do musalira yoyo eyali fi ahadihi mukisera choyo mufu ku mukisera omfu we yabereerawo ate atekeddwa okubeera nga yali yali mwabo abateekeddwa okola ki okusalira bimaana abategeera so si oyina emyaka asatu jajjawo yafebe emyaka asatu emabega olwaleero n'okola ki n'omusaalira naye okkirizibwa singa ovudde oyina eyo ku kyeyo gye walaga bwe wagenda ku kyeyo omuntu wonaafa nodda oluvannyuma lw'emyaka ng'ebiri emyaka nga tukyakakasa nti mu kaburi gyali okkirizibwa okubeera ng'omukola ki omusaalira kati akalombolombo akaliwo okubeera nga asaalira alimu abo abaali bateekeddwa okusaalira mu kiseera ky'okukola ki ky'okufa kwe ekyokubiri ateekeddwa okubeera nti ono gwe basaalira akyaliyo almuhimu tannafuuka ki ttaka waliwo okubeera nti ebbanga liyiseewo ki ddene mu mbeera efaanaganako bw'etyo tulaba nabbi sallallahu alaihi wasallam mu hadithi eyo nga mulimu adamu ihtikari obutanyooma muntu yenna musiraamu obutanyooma muntu yenna musiraamu hadithi egambye nti basahaba baziika omukyalo ono ka annahum sagharu sha'naha ne batatawaana kutegeesa ni ani nabbi sallallahu alaihi wasallam n'olw'obukulu bw'omusiraamu yenna obusiraamu butunuulira al amal mirimu gya muntu so si agisaamu si mibiri omusiraamu yenna eyekutte ku busiraamu muwe ekitiibwa era mukarrami nga nabbi olaba yabuuza iftakadaha rasulullah yabuuza omukyalo ono ne bamubuulira n'abagamba duluni ala kabriha naasituka n'agenda akola ki amusaalira nabbi yalinga ahtarama buli musiraamu tulina okuahtarama omusiraamu yenna nga totunuulidde bugagga bwe obwa bwavu bwe ekyo kijja tuyamba okubeera kubanga ye allah inna allaha la yanzuru ila ajisamikum allah tatunuulira bifaananyi bya mibiri gyammwe wala ila suwarikum era tatunuulira biki bifaananyi byammwe walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum allah atunuulira mitima na mirimu gyammwe abantu bafaanana batya mu mitima gyabwe nabbi agamba rubba ashaatha obaoliawo omusajja nga mutankuuvu wa nviiri aghbara nga yenajjudde enfuufu naye law aksama ala llahi la abarrahu bw'aba alina kyasabye oba kyalayiridde allah allah nga akikola ki akituukiriza mwe muyinza okutunuulira oli nga yalinga owenkizo gwe munyuma nga ate inda llah mu maaso ga allah yeweki yewekitiibwa kati hadithi eno etulaga adamu ihtikar obutanyooma muki musiraamu yenna n'okuwa omusiraamu yenna eki ekitiibwa era kyova olaba olumu omusajja yayitawo ng'alabika bulungi nnyo embeera gy'alimu ya bbeeyi nabbi n'abuuze yamuli okumpi nti ma ra'yuka fi hatha oyo olaba mundaba y'omusajja oyo omulaba otya oli namugamba nti wallahi oyo bw'aba awolereza omuntu inshafa bw'aba awolereza omuntu ebigambo bibiteekeddwa okubeera nga bitwalibwa bimaana netukkiriza okuwolerezaako bw'asaba okufumbizibwa haliyo anyuzawaja agwanidde okola ki okubeera ng'akola ki afumbizibwa oyo n'agenda newabaawo owookubiri n'akola ki najja n'agamba nti ma ra'yuka fi hatha olaba otya ku oyo ne bamugamba nti oyo
nagamba nti oyo gwaba abantu balina kyeboogera oba alina gwawolereza ebigambo byo gutatwalibwa. Era bw'aba asabye okuwasewo omuntu tateekeddwa kola ki? Kufumbizibwa. Nabbi n'amugamba nti oyo mu maaso ga Allah enjawulo wakati w'ono gw'olaba ow'ebbeeyi n'oli gw'olaba nga wa wansi y'enjawulo eriwo wakati w'eggulu n'ensi. Waliwo bwe tuyinza okulaba nga bo bankizo, era nga abantu bwe baba bayina we batudde, abantu bagamba nti abo bayingire. Ne wabeerawo abantu nga abantu balina we batudde nga bamugamba nti toyingira eno, abakulu bakyalinako bye boogerako. Rubba ashaatha akbara madfuu bil abwaab, bamugalirayo tojja eno, waliyo abantu naye nga maaso ga Allah munene. Kati nabbi kyova olaba yatunuulira omukyalo ono, basahaba kaannahum sagaru sha'naha, balaba ng'ensonga yentono. Naye nabbi yagamba, ekisooka yamubuuza omukyalo ali luddawa, ne bamugamba nti yafa, n'abagamba nti dulluuni ala kabriha, mundagirire ki kabri ye, olaba mundagirire kabri ye. Nabbi nasituka ne basahaba ne bamugoberera, ne bagenda bakola ki? Basaalira omukyalo oyo ku kabri ye. Waliwo abantu nga tubanyooma lw'endabika zaabwe, oba nga banyooma ebigulu by'endabika, ayo ngende we kale nkoleyo ki? Okiraba ng'ate b'okulembeza senga olambudde ono ng'alimu abantu Allah baayagala, newakubadde toyina kyoliddeyo, naye nga olw'essanyu lyotadde mu mutima n'akusabira edduwa, nga kiyinza okuba ekinene mu maaso ga Allah. Nabwekityo hadithi yaffe bwetyo bwefaananyi mu kaseera kano. Tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atugase n'obulungi bw'ebigambo byetuwulidde, era tubeere nga tubikolerako. Obadde nga ani awanika? Naam, wa alaikum salaam. Siwulira naye ssebo. Ye kennyini teyali muki, kitegeeza nti teyalimu abo abasaalira mu kiseera ky'okufa kw'oli. Naam. Yaliwo mu biseera bye naye teyalimu abo abakakatibwako, teyalina index number. Hadisi ezimu waliwo eyogera ku muvubuka, ne wabaawo eyogera ku miki ku mukyala, nga byawukana. Laalla oba kiso yali abantu bameka babiri. Naam. Suulya. Ati wali birala mwina babuulirira babere nga bakola ki? Naam. Wa alaikum salaam. Hadithi egamba nti yayogera mukyala, teyalaga maki mannya, naye wabula
egamanti kanat imra'atun sauda kanat takumu almasjida yali omukyala nga muddugavu ayira omuki omuzikiti naam wa alaykum assalam tichi ekikulu kya byonna ekisooka nabbi teyakikola kati nabbi kyataakola eyo teyinza kuba ddiini okiraba kwakati okugamba nti talakayin kyotegeeza ebigambo bino ebimuwerekera oba n'akatabo akasomerwa anti kati nabbi teyakasoma nti alana yaatiika malakani bakugira bamalayika ki wala yufuziaaka tibakola ki wano singa omusajja ajja nga ayambadde kakebe ataddeko nekye egundi ku mutwe wano tuyinza okunoonya nga oyosobola n'okulowooza nti aweyitawo okiraba kubanga ensonga gye bagamba nti bakangakanga kubanga bitonde byani olaba ekitonde mwetemwawangalirako mu biseera mulimu endowooza Haji Musaazi ayinza okubanga yalaba ku mbeera eyabamu batoototo n'omusajja ayingiranga mu nju n'asooka asamba ebinika ya kyayi n'esammuka okiraba kati mmwe ekiddirira owebuuza nti omusajja wasambidde ebinika etalina musango sente zonna oyinakolaki naye nabbi agambye nti waliwo malayika bbiri yantahiranihi nga zikubogokera bubogokezi riwaya aswadani azrakani kala yazo oki ya bulaka ng'egendako mu buki kakala kaggulu okiraba ndowooza olaba embeera gy'olimu ekirina okweyimirira gy'emirimu abantu ne banaasoma akatabo ako ne bakeesa obudde alhasiru ekikulu kya byonna tulongoose ogende mu kabbuli nga oluvannyuma lw'okugenda kw'abantu nga bagenze nabbi yatukakasa nti waliwo omusajja akujjira hasanul waji ng'ekifaananyi ekyenyi kye kirungi endabika ye ennungi n'omubuuza nti man anta fawajihuka wajihu lladhi yaati bikhayir ekifaananyi kyo kiraga nti oze naki na bulungi nakugamba nti ana amaluka assaaleh nze emirimu gyemiki emirungi ekikulu si kyakulinda katabo wabula kukola mirimu ginakutaasa mbeera eyo naam tusaalemu tubagatta abantu netubasaalira omulundi gumu era oyosobola okutegeeza abantu nti tugenda kusaalira omusajja n'omukyala n'omwana oba okusaalira abantu naye ayuhum kati bwoba musaalira kibinja okiraba tusaalira abantu nga ki tewaliwo kijja kugira naam Mm.
Ekituufu kyagamba ekigambo kye talkini kitegeeza ng'oyogera ng'omulala gw'addamu kuba libe yagamba batamanyi Luwarabu naye atalkini okwogera ng'oli akola ki wakati ono omufu abaddamu Naam. وروى حديث يا جابر قام نعى النبي صلى الله عليه وسلم النجاشي في اليوم الذي مات فيه نبي لانغ النجاش كرناكو ليافا نبي علي مدينة وشلابا نغى النجاشي يلي كباكا وإثوبيا نغى إثوبيا صحابة قام انتينو نبي نارسي بسلايني نتكولاكي نتمسالي كاتي eyo hadithi abantu gebage gamba nti tusobola okusalira salatul ghaib abalaba bagamba nti aa si buli muntu aba afudde tumukola ki tumusalira ebba nga liba malanga bamusalidde wachi awalala nga bagamba nti tetumusalira singa baba mumukoze ki bamusalidde awalala kulwensonga nabbi sallallahu alaihi wasallam ati waliwo hadithi nga yasalira ataliki najashi ate nga waliwo basahaba abakolaki abafiira walala ne bagamba nti tujja tusalira omuntu ayina enkizo mu buki mu busiraamu akoledde obusiraamu kubanga najashi abasiraamu badduka okuva e Madina ne bagenda e Habashi e Makka ne bagenda wa e Habashi nakolaki ني على كل حال نزي نزكانيا ما بقام أنتي نو وبابتا سالي دو تمكولتي تمسالي نعم يبوزو تبيجا كوبو آيو وانغا بيميروكا نعم السلام عليكم وعليكم السلام Leka kuwanvu ya kibuzo ekikulu kya byonna abantu bafudde bangi tetuyinza kwawula tubasalira Allah ya manye kisigadde naam kubanga ekibuzo kijja kulanda wa alaikum salaam ekisooka omufu ng'omufu bwe kibanga ekimuliko tusobola okukimujjako nga tetukosezza mufu oyo tukimujjako okiraba kati nga amannyo gano ga dentures omuntu asobola okugaggyamu ng'oli takoseddwa ne bwe kiba kigenda mu ngeri ya kudda kulongoosa na kujja mu kiyuma kiri mu ki ekyo tetukimukolako olwa hadithi egamba kasru azmi lmumin mayita kakasiri ya hayya okumenya eggumba ly'omukkiriza nga muki nga mufu
kifaanana n'alimenye nga muki mulamu. Kati tetuyina kubaako kye tukola ku mubiri gwa muntu okuggyako limaslaha, nga waliwo emigaso egidda gyali. Okiraba kati bwe kiba ng'ekyuma baakimugiriramu kimufi kisangiddwamu, abamanyi batunyonyola nti tekikkirizibwa olwa hadithi. Era kye kimu n'omukyala tasalwamu mwana singa omwana tukakasa nti afudde. Ddi we tusobola omusala singa omwana aba akoze? Ne bw'aba nga omukyala afiridde mu omwana munda naye ng'omukyala afudde tetumusala, ku lw'ensonga nti tewali wa mugaso. Era ky'obola bibuno kudaama mumubudi kyeyagamba tetumusala n'owekyuma tetukola ki. Era abamanyi mu kitabo Fatawa Lajina Daima bwe batunyonyola nga beesembesa hadithi, tewaliwo kye tukola ku mufu. Bwe kiba nga kigenze mu mbeera ya kudda mu kukola ki, kulongoosa. Naam, okomyewo bukomi. Tewaliwo kigaana, tewaliwo kigaana. Abadde akola ebyobusiraamu kati takola bya busiraamu, ate musiraamu ki oyo? Senga yali musiraamu, community teyinaki. Kale katukeze nti eganye naye emirimu gy'obusiraamu yandibadde akola ki? Agikola. Namugose mbayo. Waalaikum salaam. Idha mata ibnu adam, mwana adam bwafa, inkata amaluhu, emirimu gye giba gikoze ki? Kati eyo shayatini ze ziba zitambulira ku bantu, ze zikomawo zitawanya abantu, oluusi zibatandikira na mu bintu bya ibada. Nimbwa bakungana negamba nti atasaalidde atasaala mbwe jini limulinyeko, ono takola ki? Tasaala nerisooka likwata ku lwaki tebusaala? So li mu mbeera ya kubavuga paka embeera wetuuka ku mbeera ekola ki? Egamba nti eno gye tuli emagombe empewo etufuuwa, mutuzimbire nyumba. Lyabajeri muko limba ntino likubyemu abatakola ki? Era nemutandika okusaala, era gwe kanakamati bw'otasaali haja ajja kunona. Ekiva eyo ki? Empewo eno emagombe, waliyo empewo abawangaalirako mu biseera by'entalo bye bakimanyi. Abamu babaziikanga mu ddakiika nga kkumi ne bamuggyayo nga n'oluliba lukola ki? Ng'oli atandika obbali mbambwe magombe empewo ebafuuwa. Teri magombe empewo. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.